Russia baina engeri enjawulo gye bakolaganamu n'eggwanga erya North Korea okukakana nga bagenze maaso n'okuba nti bafuna abasirikale ab'eggwanga erya North Korea era nga abasirikale bawaliranga omutwalo mulamba bagamba bayingidde mu ggwanga erya Russia ne bagenda maaso n'okutendekebwa ng'embeera kati eriyo bagamba nti oboolyawo nga North Korea ng'ogyeko okuwa ebyokulwanyisa eggwanga erya Russia kati bagamba ate etabye butereevu mu lutalo nga mu Ukraine n'abamu baatuuka dda bagenda maaso n'okulwana mu bitundu ebyo era ebigenda maaso n'okubyanga biibeeralikiriza. Amerika egambye yagenda maaso n'okunoonyereza ku nsonga eyo irabye kiki kyegenda okubanga ezaako kubanga Omurusha bagambye nti aka yayingira dda mu ddwaniro mu ggwanga eria Ukraine. Kansembye yo embeera nga bweri ate mu ggwanga eria Israeli. Israeli yavuddeyo newa amateeka ngegamba nti ebitongole naddala kya UN ekikolagana ne Palestine tekigenda kuddamu kubanga kikolerwa mu mbeera yaabwe era nga bagamba nti bagenda kuziyiza n'abantu ba bulijjo okukolagana nakyo kubanga bagamba nti buterevu akiwagira abali abasajja aba Hamas era oboolyawo kiyinza okutabangula enteekateeka zaabwe era abalangiridde tebagenda kitaka kwa olutalo era n'ogenda maaso n'okubalumba singa tebagenda maaso nakubeera beegendereza mu nsonga eyo byebiri wabweru w'eggwanga nekkiriza ne waffe wano mu ggwanga lyaitu Uganda ate ebigenda maaso nabyo tubikwatako olunaku olwaleero nga bwe nakutegeezezza nga tutandika olunaku olwa balaza nti wiiki eno twagala okutambulira ku mwanyi emwanyi eno tuginyonyoke.